abakwata and binji nye byogerwa abantu ba nafainga abantu tusala omugambo so omugambo guli agwetala bwetazi ekisokera dala abantu bebuuza ekibuzo ekisinga ekisoka obukulu dala bannamateeka abakulibwa Elias Lukwago Lord Mayor beba omulimu guno beba gugusiza oba wabadde wenteesaganya because tubadde tuwulira ebintu bingi nnyo nti LOP ali kwogerezeganya ne gavumenti basobola okulaba ng'abaka bano babafuluma ddala wabadde wenteesaganya kakati okusinziira ku Lord Mayor yayogeddeko naffe n'atutegeeza nti ye nga ye Lord Mayor yakoze kyayina okukola mu mateeka. He's a professional lawyer era yakoze kyakola mu mateeka. Tayita mu nkukutu, teriyo kadinisa. This is what you're supposed to do. Oba abantu basibe emyaka 10 ne mu mateeka bayina kubanga omusango gugwa bwe guti. Then n'ebigambo bingi ebyadde byogerwa okusinziira ku Joel Ssewanyana naye on behalf of NUP naye n'agamba tebalina ateesaganya gye baayogedde na kina government. Era bwabaayo abantu awo aba NUP abayogedde ne government. Maybe they will come out to government we bayogedde nabo. Omanya ekintu kyokuteesaganya. Oba ekintu kya kadinisa mu bulamu bwa bulijjo byonna gye biri. Nti hafi we manager no kubasengera ofuna omulimu. Nesisi waona mpapula zange. Ebyokubeera recommended kintu kirala nnyo. Nti someone can recommend me. Nagamba omuwala oyo asobola okukola obulungi mumuwe. By end of the day ebintu ebisobola okumpisa uze mpapula. Nti nyinza okwansobola okukola obulungi. Oba ne mba sisize na mpapula. Nti wasoma, oyinza you can prove yourself in a long run. Naye ebyakadinsa bino bye tugamba omwana omuwala n'ogenda n'ofuna omulimu ne weebaka ne boss. Omwana omulenzi wabanga boss si mukazi oba omuwala ng'olina ssente ne bagulirira bino ebyo. Twali twogerako ebyogulirira abaana ebifo mu ssomero. Nti at some point walina okubeerawo kikyowaayo okuba ng'olina ky'ofunamu. That is why this is very interesting and it is eye-catchy abantu bali kidiscussingako nti enteesaganya yabadde ku kiwe banga yabaddewo. Naye nga abantu be boogerako okuli bannamateeka b'abakulu bano awamu ne NUP at large ensonga zino bazeeganye. Nti abantu bakuwa kufuluma ye bafulumye mu mateeka. Naye waliwo munnamateeka w'abana abakulu Amuyizi Samuel yagamba waliwo ekipapula omuntu we bamuwa bail awabeerawo enteesaganya ya kkooti naye. Ekisookera ddala tujjukira bulungi nnyo ababaka babagamba basasule 20 million na cash bail nga balina osasula miliyoni 2 eza cash awo. Then ababeeyimiridde basasule miliyoni 5 non-cash. Then okubeera nga balina okujja nga bajja mu kkooti. So ebyo byonna yina ebanga ndagaano mulina okujja nga ne bateekako omukono. Mbu okusinziira ku munnamateeka abwe Samuel Omuyizi ekipapulo kino tekyasayiningibwako. Era abantu abaali babalinze bw'oba ojjukirako emabega ku gulire twalaga bayimirira ku prison ekigo okumala ebbanga essaawa eziwerako tebaalaba ku babaka. Ababaka baayitawa. Ntegeko ene sawa kabere bantu ba NUP bagamba tebannalaba ku babaka bana mawulire bakandalirira tewali yalaba ku Ssewanyana na Ssegirinya. Ate empapula za bail bazina taziri signed on baba nonya bunonya ekitegeeza sawa yonna babanga bafuluma mu koti nga tebasaininze kipapula kya bail sawa zonna kisoboka ababaka bano kuddamu kwatibwa. That is point number one. Police sawa kuddamu nebakwata kote so fulumya court order ne baddamu ne babakwata cause endagaano teriwo. So munnamateeka abwe ali kwetala everywhere we balowooza okuba nti we bali basobola okubeera nga bagiwandiikako agizzayo ku prison. So that is where che kyaleesewo ko obuzibu nti unless ng'okuleka nga waliwo omukago ogwateesebwako ne bafuluma ku kimpate bye bintu ti buli kimu kirina okubeera mu mateeka ekyo tekibadde mu mateeka wabeerawo ekiba kiyitawo. So ensonga zikyagenda maaso bannamawulire bakyazigobera zonna tujja kuba tuzibatuusaako. Kyetuwulirako nti Ssewanyana ali mu ddwaliro. Actually Samuel agamba yamulabyeko gyali mu ddwaliro bamujjanjaba Ssegirinya kigambibwa ewewe taliiyo bagenzeko ne wa mami we naye nga taliiyo. Simali wa jajjawe bwe bityo bana ekitufu kiri tinno naffe kenyini tubagamba bannamateeka ebagamba tetunaba kumanya kitufu kikigenda maaso. But anyway wabanga bali wabweru ebisinga ndowooza binaakolebwa kinaggwa form ya bail webatenda basayiningibwako kkooti nabo bennyini kukkiriziganya bingi bikyagenda maaso. Anything can happen anytime ate era tetwewuunya kale byebyo abwe tweyongerayo wabaddewo obukumagano mu Uganda.